Ngudde battalion y'abawagizi nga tubayina. Battalion namba gye tuyiyeeyo. Twasanze eri baatutegekedde nga abatwetegekedde nabo bangi. Naffe ne tugenda n'abaffe nga bajja basaanyaawo. Taata asooka obuuyi buno abadde Omutaka Ssekamwa. Oyo abadde kumpi Nyeri abadde wa mugaso mu lutabaalo luno. Oyo nabadde nkimanyi nti mujja genda. Ng'ayina munywanyi we Ssezinnyo. Taata takomye okwo. Waliwo Omutaka ono ow'ekamira. Taata oyo ye ng'ali ku Suwadiru buli ddakiika. Taata ate ng'ayina engeri gy'aseesa. Mubagambe. Banne mwogere. Oyo mwannyinaze taata kamwogere mwannyinaze muganda nga ngabye mwogere. Mwogere. Mwannyinaze oyo osanga leero anaddamu empise endala tajja tuswaza ku mukolo oguddako. Oyo mwannyinaze si mulala ye Nabbuto. Bakuwa engalo. Ate nimba Nabbuto amanya g'ewaffe gw'ogatuuma gwagawakanya. Aliyaani awakana. Wali wanage mmunze nimba. Simanye watambudde naye oyo. Yoyo ye Nabbuto. Ye Nabbuto. Weewaawo. Taata Nabbuto. Bw'abadde ali awo waliwo abataka abamulemeredde okuyingiza ekisaawe. Era nga bulijjo. Omutaka Sendagala. Oyo yatulemeddewo. Tumwebazizza bwebaza kubukiriza ebyalo by'e Katooke. Nange nebaza Katonda nti ebitooke byange bijja kunyirira. Taata ate ne tukomye okwo. Omutaka omulala gwe twebazizza ye Ssentamu. Nkulaba. Ssentamu yakoze omulimu amatendo mumwongere akalulu banne mukubireko mu ngalo. Bamukubire engalo. Ngamba Seppiki temunfuna bubi. Tagamba ono ow'Egindi bakulu temumufuna bubi. Taata ate ne tukomye okwo. Weewaawo. Netusangayo Omutaka abadde omuzibu. Omuzibu. Naye tugenze omutuusaako Ssezinnyo ayisizzaamu buyisa. Omutaka oyo abadde Wanyama. Wanyama agenze n'asanga Ssezinnyo. Ne balyoka batandika okuyisinganya si Africa Cup of Nations. Ono ow'e Kenya agenze okutuuka ku wa Uganda. Ozi Uganda teyakiika ateriyo. Bwe bityo bwe biva. Ono w'e Rwanda kale yeeriyo. Tuteekerateekera balala. Taata tugenze okwesanga. Ekyamazima nga bagudde draw. N'amuwambulako Wanyama kyakoze. Nakkiriza ye n'awanika emikono mu bbanga n'atulekera Magumba. Ne tugamba Akimu Magumba nti ogamba ono we Busoga? Abaddeyo. Ono yagucyangira Muvira. Oyo tumulekedde Omutaka wa kuno Madonga amutegule. Naye kyetwewuunyiza. Omanyi nti senga tatutuusizaako Nakiwogo. Tatututteeyo ntayagambye. Wamanya abantu abanyirira bwe muti ate tubatwale Nakiwogo. Agambye mbwe eyo tutera okiraba alaba. Weewaawo. Ate mwannyinaze gwe neewuunyiza gwe mbadde nsuubira okusanga simusanze. Oyo ne ŋŋamba ntayimuwonye buwonyi. Oyo mwannyinaze Namamonde. Tabaddeeyo. Mbw abadde ajja tuserengese ewa mwannyina Kakeeto. Oyo senga teyamuleese. Yabadde wasomerawa. Nasomera baki. Twagenze Namayumba tulina omukolo omukulu ogutututte. Obwedda neebuuza nti omwana nyimiriddeko bw'atyo. Taata. Kiki ennyo ne saagala kugamba abantu wadde ngamba taata njagala kukakasa. Ekyamazima twagenze Namayumba nga tuzze kuzaalibwa. Era bassebo ne bannyabo nsaba tukube engalo ez'amaanyi nti omwana mulenzi azaaliddwa mu maka muno. Bazikubire nze kubanga nze mmaze omuzaala. Taata ekyamazima birimu ye Silivesita. Omwana wange kati. Olw'obugagga ne ssente ezamwetuumako twamugattako n'erya Sitaaliyoni. Nga nnyiza omugaana. Silivesita n'azaalibwa mu maka muno American Haiti yazaaliddwa. Bakubire bakulu bannange engalo. Banne mukube mu ngalo bakulu. Taata ekyamazima. Weewaawo. Buli omu gw'olaba obuuyi buno. Weewaawo. Essanyu ly'ayina ku matama lyakukkirizibwa mu maka muno twazaaliddwa dda. Era oluvannyuma lw'okuzaalibwa weewaawo nze ntudde wano ng'oggyeko entaanya ettaama envu. Ng'okuddako entaanya ettaama envu. Onootubuulira mwana wange gankubuuzi. Ye mukulu. Omutanda gyali ateredde. Taata. Wangi. Bwe twabadde tujja. Wangi. Twayise embuga. Mwayise embuga. Era ne tuloopa ensonga. Sebyuma. Nanta wetwa Lukoma. Kwali kuno. Ne maama Nnaabagereka. Yatenyiza ati okwogera ebirala nga sinnalaba kuwa Simayiro. Bwe kiri mujje tugende. Sebyuma. Abaana bampeera entambula. Ye taata. Ndabira wa. Ulina beewomba kuwa
taata ekyamazima Wanyinaze ono abadde alina okukakkanako wansi kubanga yazze n'essavu lya Buganda. Wanyinaze dda waggulu mukulu gwe gwokutte kuliko beene era naalibadde mwana wange oyagala kunkoloola taata ekyamazima ogwo gw'embuga sigusala ono y'essavu lya Buganda y'ensonga lwaki alina okukkakkana kuba yatusomesa obuwangwa n'ennono. Taata Ssaabasajja Kabaka baffe mpologoma ya Buganda mwali alamula atuuse ku mukolo kwali etuuka sebe eri mukadde waffe sooka otuuke abange abatakansa omwana ono mumuwe engalo bannange engalo n'akaluulu omwana ayitidde ddala embuga n'aleetera ddala cuucu yennyini bwe kiri obugalo obwo tebumala mwana ono waliwo abayitira ku nnassa mukulu wadde nga gwe wabirese n'abeewuwo bakukubira engalo banne mukube mu ngalo ez'amaanyi kubanga ono wa bonna bwe kiri nantasosola bwe kiri era nyongereko oyo n'ataka mu kateebe taata bwe guli taata oyo nno waabeera ne maama Nnaabagereka awo abeerawo nze nno ku oyo kwe nategeerera nti ndi sereebu abakulu omwana tumuwa obugalo ge mukulu nyini Simayira atambudde naye ono yenna ntasomesa buli kamu buli kyetwagala okuyiga mu Buganda muno bwe kiri ono kyemuva mulaba ye buli kiseera abeera musanyufu kubanga eggwanga mweyajja alimanyi nti ssanyufu mwana wange ndabira wa taata weewaawo bw'atyo omwana mulenzi ekiwandiiko kyo kyewaleka ebulanga emmengo akireesi mbadde mmanyi ekyo mukyerabiddeyo tuuka waliwo taata akisanze ku mmeeza emmengo mbadde mmanyi mukyerabiddeyo otyo abakulu ekyo kyekiwandiiko kyo kyekino kyennyini bwe kiri wuliriza bwe kigamba nti obwakabaka bwa Buganda yesebo ensawo ey'okuyimirizaawo emirimu gy'obwakabaka bwa Buganda buli mwaka twebaza ab'enju ya Sirwomu Sylvester akabeewowo bakankubira engalo mu linnya lya gavumenti ya Ssaabasajja olw'omutima ogwagala obwakabaka era n'obuwagizi obwo bw'omwaka guno omwaka gwa 2024 mwana wange guno omupya gwennyini n'ensimbi zennyini zawadde mu ggwanika lya Uganda omwana akutta obukadde 2 bulamba n'ateeka mu ggwanika lya Buganda lwaki omwana tomumuwa obugalo taata weewaawo ekiwandiiko ekyo omwana mulenzi we yakisanze ku mmeeza weewaawo eya omukadde waffe wagwansibirwa n'agamba nange ekyange ekya buli mwaka kankijje nnyo bw'ati omwana mulenzi muzzukulu wa Mugema awagira obwakabaka bwa Buganda ndabira wa bw'atyo awagira onkoledde ekituufu mwana wange ndabira wa abakulu nabuno owaayi wamma bwe yasangidde eddala ekyange n'agamba ntwala ati ekyewa taata nga nze eddala nze n'agamba nti taata bakulu ngera bwe nsomye wali ono birimu ye Sylvester akuta akakadde kalamba n'akawanika mu ggwanika lya Buganda olira n'omukulu ataddiza wakiri olira n'empagi buli bwekunkumuka bweti okuba ku kooti n'ogamba era wa afazaali nange mukulu nzikiriza nkuddizeeko ikankuddize bwolira n'omukulu ataddiza weewaawo ekyo kyokolo nnyo Wanyinaze ogudde mu bintu omwana wa muliraanwa yagwa mu seppiki ya Buugi kino kya Sylvester nti omwana wa muliraanwa bwe yatagalayo omukono yagukuba mu Buugi naye ate ono agudde mu bintu nyina agwiridde eddala eri kakati taata omwana mulenzi aleese ensalosalo za Buganda sembera n'ekinyerere mwali sembera mukulu abakulu omwana ono tumuwe engalo wadde sinnakwatako ne nalengedde eddandiza ezo zennyini nalengedde eddandiza nange kansooke nkwate kati ag'Omuganda gali mu ngalo bwe kiri ekyalo ky'ennakatoboka okirabye odindako mwana mulenzi sembera gwe mukulu ne gwota nze siyaleka vaawo naawe mwana mulenzi sembera wendi taata nzuuno osembedde kyangu uwayi wangi buddu eruwa buddu uuno wano taata uwa uno oyo yono
ne Kinyerere mwali ali ku nsalo ogwa kati no wano ndina katoke ndaga wano wetudde taata wano wotudde ne wano wenyini abange omwana mumwongere obugalo mulabe otwaji abakulu nsaba tugatte ebibatu tubigakitira abaana bano bwekiri olw'okuba nti bayise embuga kituufu n'okusaana kisaana omusajja omu yatugamba nti bwe mutuukanganga wano bene temumulekanga eyo naye olaba mwana gw'ojjukidde n'ogamba nti bene twase naye ku mukolo Ssaabasajja Kabaka waali sebo kulikayo taata neyanziza weebale nnyo weebalire ddala asinze omugagga akyalina mayumba mpulira oyogera nga ndowooza nti ebintu bino nze ndi muti gw'amasannyalaze muzeeyi guleetera abagoota go ne gusula mu nzikiza ngolera bakuwa obugala beewuwo ye mukulu sebyuma abaana bano bampeera entambula mulimu kali akasajja taata omwana mulenzi gwe nakulembedde okumanya mugagga buli obwedda gw'olaba mpa ebbaasa ng'erimu kakadde mukulu nyina n'omukyala wano lwaki nze tewayise kaluma nange nondetera ku gali y'amazzi akakadde akalamba si kusaaga waliwo abagabanga erimu mutwalo mukulu neyanziza owadde n'omulala ono omukyala kumwebaza selekita linda mukatowalinda kyogamba wemakere ate mwana wange yakoze ebintu akukwata bw'oba ozzeeyo neebaliza nnyo omwami we yebale kufuula bize buli mwaka bw'otoba nakawere oba lubuto ekyo kikulu nnyo abakulu abeeyo bamuwe engalo yebale kampulire omwana mulenzi akoma senga aleeta omwana mulenzi nsabira nsaba okkirize nzikiriza ansooke nkole ku mata g'abaana gakole abakebezi abakoze wano mu kifo kino mutuyambeko zino keesi za soda ziveewo ekyo kikulu nnyo waliwo neeza ebyokunywa ebirala naye byo sibyogedde naawe ayina empute n'oja keesi eyo mu nsonda weetudde otandika okuzzaamu gy'omazeemu bakuwa erimu si bwe kibeera wamma ni bwe kiba kaakati taata era nsaba okkiriza empiseewo obubaka buno akati eyaze n'owewuwo ng'otudde naye gololako ku mukono owayikanda babewuwo eyaze n'owewuwe nga agololako wange eyewuwo ate abe wange bagezi kubanga nze